Musibe mtia balunja bekumbi de Koitudi UG amanya bampita Koitudi era nga njagala nkoyese guno omukisa mbabuze ko yanaje musinziro kubanga mwe kumira ku YouTube channel ya Feno era mbeba zimwe namwe naba subscribinga ku YouTube channel ya Fe mbagala nyo atena mwe abatana bakubanga msubscribinga ku YouTube channel msubscribinga mu clicking ene kade amauli ego nago naga kabi mugasanga wano. So right now muzikirize mbatwalirewo mauli ega fagalero amauli egenge baletedege mauli ya galika ga trending right now wagucha era nga munange gakwatagana na mwana mwala Shilaga Shumba. Mwana mwala Shilaga Shumba right now wetogele la mnakuwavu era ali maziga nyonyi ni dala. Oluvanyuma rwa boyfriend uwe gwetumanyinga God is plan okuvayo munange na msulao. Era nga fe abasinga kufe tubade tetuchimanyi tubade tumanyi tino Shilaga Shumba ne God is plan bali okay. Kukubane mabega ko God is plan ya jamuchachi ya Pastor Bugembe. Era Pastor Bugembe na mbuza God is plan Shilaga Shumba aliwa. Era God is plan na gamba Pastor Bugembe tino Shilaga Shumba teye ulida bulungi, that's why isize na ye kuchachi ngalaga ye ne Shilaga Shumba bali okay ekintu kyokubeera nti no mwami na mchala bakikwasaganyiza ddala bulungi wabula God is plan yavuddeyo na to surprising obana tunakuwaza obana anakuwaze si we yavuddeyo na posting na postinga ka video ngali no mano no mchalo omulala oba no mukazi omulala ngabera galavu okusinzira nganze kulowi 2D wenda abintu bino ndabanga God is plan yakozesa Shilaga Shumba okusinza nti Shilaga Shumba ina kulinya wane Uganda amukozese amale amsulewo mirundi mingi tubadenganga tulaba bana abantu ababiri nga tubiwuliranga mungambo nti Shila ne God is plan bayawukanye Shila ne God is plan bayawukanye atera ne bamala ne badingana obo kitegeera naye for this time kirabika kyaweereddewo ddala okusinza nti ne God is plan yavuddeyo na posting omukazi oba omuwala gwali naye mulavu era nga mwana mulenzi God is plan yagambye nti no ono yamusanyusa yamutegeera era yamuwa essanyu lyonna lye yeetaaga oba kitegeera tetumanyi Shilaga Shumba right now kikyaliko era ngeri kijawulira naye nga twandibadde twetaaga okubanga tumanya kusaidie kuzika video kano kali mu kutrendinga right now nga mwana mulenzi God is plan alina omukazi omulala oba n'omukyala omukyala ono tanaba kubanga amanyikibwa amanyage naye nga very soon kyemanyi ajja kubanga amanyikibwa era nga right now muzikirize nsoke mbawe ka video nga namwe mwerabireko God is plan nga bamusa amasanyu nga beraga love ne kyana kiwala tukomawo. Nyo mu video yo ndoza mwana mulenzi God is plan mwera bideko bulamba lamba eranga munange right now muzikirize mbatwaliyo maulire gafa amalala oba tweyongereyo mumbozi endala right now jengendo kubanga mbatusako ngenda kubamba tusako mchala amanyikidwa nga Irene Namatovu twamulabiyeko nga akola angakola exercise obanga akajjuza kino kibere ekyokulabirako eri abakyala abakuze mba mama into nowo kula tekigana kubeera ngaokola exercise noddako buto okitegeera oluusi omusajja yakusanga olipotebo goli mutini okitegeane kati otudde wako olya mmere toganya kadi oba kitegeera osobola okugenda n'okolako ka exercise kati ninyo n'osobola okubanga olabikira ddala bulungi ate era ngaodda buto okitegeera nga mama Irene Namatovu wemulabaawo abantu abasinga muyinza okubeera eyo nga temumanyi mugaso gwa exercise naye emabegako ebulaaya abantu bangi baafa oluvannyuma lw'ekirwadde COVID-19 okujja munsi kino ekirwadde we kyakusanga nga tokola exercise kyakwanguyira okubanga kikusanyawo oba okitegeera so kiba kirungi n'okola exercise n'okuma omubiri gwo oba okitegeera so right now muzikirize soke mbawe ka video tukomawo n'ebirala bingi tovaawo. Six, seven, eight, nine, ten.
Bakulisayo muka video yako in case wobera nga tunaba subscribing ku YouTube channel ya Feno subscribing elanga right now ba mikwano munsikirize mbongere yo bulamba lamba mu videos za mu maulire gafa amalala amaulire gengendo kubanga mbatusako right now ngenda kubamba tusako egulire ya mwana mwala Farida nakaziwe mabegako bafani oba abantu abamugoberya mwabayo ne mcomplaining ekyo kubera nti no babebi gawo be bali bageze nnyo elanga munango okuvolo Farida nakaziwe yatandika kubera nga atwala abana mujimu. Elanga right now ya video na recording ka video nga alagira dala nti nabana exercise bajikole ira dala. Okusinzira nti no waisa akabanga nga batwalanga mujimu elanga omukimanyo omulundi ogusooka teguba mwangu. Obakitegera mu abakola exercise mukitegero inzo uliranga omutima gwabikanga buli omutima tegukulimu omukitima nga gukocha. Na right now basobadde okubanga bakikwasaganya nokubiranga bakimanyira nga kwegamba okola exercise kifuse ekitundu ku bulamu bwawe elanga mbala ba obana basaze kaweti bala bikira dala bulungi bi baby girl bambi bikulide na dala believe so fit ngawe mnamwe mbiraba eranga munange buli kimu kibatambulira dala bulungi kusaidia we bavudde mu gym twamulabye ko nabana benga bali mukusala okusinza nti ne kisera kyo kusiba kisembedde yabadde abateekateeka nga betekera tekere kisibo eranga munange Farida yomukubachala obabe yomukuba TV presenter abachala betwina wano afudde nyo kuberanga ayagaza abana edini ye Farida mukyala Sidamu era n'abaana be bambi abayigiriza nnyo okubeera nga basala twabalabyeko munnange nga basala nga mbalabaawo babadde bebaza Allah era nga bamusaba abakolera ebyo bye beetaaga oba okitegeera kiba kinungi omwana n'omuyigiriza eddiini kweze enseno tosobola mmalako nga toyina Allah oba nga toyina Katonda oba okitegeera so munzikirize nsooke mbatwale mu buvidiyo buno tukomawo temuvaako. Video ya mwana mwala Farida nakaziwe never baby girl we elanga right now weluba dolu gambo rafe elanga mnange mbeba zayo nayo najwe mbade ne mulaba video mpaka jegwele deko msubscribing ku YouTube channel ya Feno mbagala nyo mwela.